Ekigambo nuisance kigambo kya Lungereza ekitera okukozesebwa abantu mu bulamu obwa bulijjo naddala nga kigenda eri omuntu eyeyisa mu ngeri etajja nsa. Kati okunnyonnyola ekigambo kino mu bufunze twogeddeko ne bannamateeka era buli omu n'abaako engeri gy'akitematemamu. Tumbeera nzeka ku Ireland nsobola okukola buli kimu kye nkola ki. I don't need the toilet, baseetaaga kabuyonjo, nyinza okweba nga seetaaga kinaabiro. Naye bwe tugamba nti tubaddeko kati tubeerako abantu babiri, nnina okuba nga nkola ebintu by'obuvunaanyizibwa ebitannyiza munnange oyo. Constitution ewa buli muntu eddembe mu nnyinga ya 26 okubeera nga abeera ne property. Kati ekintu kyonna ekikolwa kyonna oli kyakola nga kiinterfering nga kiyingirira omuntu oyo okuba nti nno property eyo agyenjoyinga oba property eyo okuba nti nno agiganyirwamu agikozesa nga tayina muntu mulala ajingiddemu kye tuyita nuisance. Ebikolwa bino byawulamu emirundi ebiri omuli ebikwata ku muntu omu kiyite private nuisance n'ebikwata ku bantu abangi oba public nuisance. Amakulu kiyina engeri gye kikosaamu ebyobulamu health oba embeera y'ebyokwerinda safety oba welfare obulungi bw'abantu oba comfort. Waliwo ebyokulabirako bannamateeka bibawadde mu mbeera eno. Ensenene bazikwatira wali naye ebitaala bino bye bataddewo ate bikuba mu njuyo ne bikukola ki ne bikukosa. Kiba kitegeeza nti n'olina ettaka lyo, olinawo ennyumba yo naye waliwo ekiyingidde mu quiet possession. Nkuba nti nno owangaalira mu njuyo nga tokoseddwa nga totaataaganyiziddwa. Sobola kera ku makya n'okwata music n'otumbula abantu saawa za kwebaka g'otumbudde ki music abantu saawa za kubeera nti abaana waliwo essomero abaana basoma gwe n'otumbula music oba n'oteekawo factory ebeera nuisance. Tosobola kubeera ku makya kati n'okuba obukubi omuntu amazzi ng'obadde omuyitaku obeera onyiizizza omuntu oyo kubanga omuntu oyo oba omutadde mu mbeera nti omuntu ali reasonable bw'olengera ekidiba ky'amazzi ogenda kulinnya bulinnya muliro nti lwakuba ggwe oli wa mmotoka. Singa omusango guno gukukka muvi osobola okuwenga si oba okusibwa. Omusango public nuisance gubeera criminal. Gubeera criminal era abakwasiza amateeka eteekako ebeera authority oba government oba state. Public nuisance. Yes. Ekyawukana nti private nuisance ebeera civil. Era emisango egigwa mu kkubo lino giroopebwa okusinziira ku ngeri gye gikozezzaamu omuntu. Tisinga omuntu abeera ne factory nga mu factory muvaamu kye tuyita affluence, National Environment Management Authority eweebwa obuyinza okubanga bajja ne bayimiriza factory eyo. Kati kibeera mu Kampala zina mabaala agakuba miziki ekiro. Amateeka gaagano weegali nga tugadiscussing. Abantu abo balina okuloopebwa, KCCA eyina kkooti wano. Ebyuma ne bikwatibwa, poliisi eyina ne right okujja ne confiscating ebyuma ebyo n'abantu bonna abali ku party nebakwata. Kyokka ate ekyokukosebwa nga sekinnoomu gusookera ddala ku kyalo ne gugenda nga gweyongerayo. Omuntu azze neighbor wo ali mu kuzimba naye material amuyiye mu kkubo ate kkubo lye likutuusebwa ewuwo. Of course osookera ku LC. Abantu abasinga batera okuwangalira mu mbeera enyigiriza olw'abaliraanwa baabwe kyokola obutamanya ne badda mu nnyombo eza buli kaseera ate ng'osobola okwekubira enduulu mu b'obuyinza n'oyambibwa. Prisca Namulema, Agafeyo, ku Spark TV.